Nti nze nabakuweza tumulwasakijja era Mama Male bw'olyerabira oba tunnyonnyodde nze. Olwaleero tugenda kutunulira ku nsonga z'ebyobufuzi mu Uganda. Katono nnyo tukoneko ku kya opposition ekyali ku mulamwa gwa kuggyako Pulezidenti Museveni oba kati eri mu kukola nsimbi, ng'abantu bano beri nabo olwaleero bagenda gezaako otulamulira ensonga ezo, batulage ebirungi ebirimu n'ebibi n'ebigendererwa naddala mu opposition gye tulina omwaka guno. Kuuza kuba tulaba mukama wange. Otandise bulungi ng'oyambiwa era nennyumirwa, naye kasoleese omulamwa okubona mbu opposition ekyawatoli opposition. Buuza kuba tulaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kumanya Tariki Nkata, abasinga bamanya Mr Accountability. Batera okumulaba, batera okumuwulira, naye nga tebamumanyi. Kati bagenda kukwata. Tariki Nkata, Mr Accountability. Akanamba okasaba balisingo bangi ate baagala. No, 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 by the way, temusaba namba. Ate baagala abantu b'Ekirevu. Alhamdulillah, waliwo akirabirira. Naye kambuuze. Ekirevu waliwo akirabirira. Sokolindeko. Bwe banaddamu okukola ekirowoozo ky'okuwamba abasiraamu, onasimatu? Anti nebulaba tokirina bakuwamba, oba bakuwamba tokirina era bakutwala. Sabyali. Nate oluusi tulina enjogera, ate olesa ensonga eyo nno nkulu, kino kankyogereko. Tulina ensonga eyokugamba kino bawamba abasiraamu, kituufu weekiri, naye ate weekiri mu mulingwa ki njatulekeraawo okuba tussa enninga oba olukongolo ku gavumenti nti bawamba abasiraamu. Ate tebawamba. Wallahi, kankuwulireko Mama Male, ebbanga lyemaze nga nkola okunoonyereza okwange, abasiraamu bebakwata, omusiraamu naye bamuliddemu olukwe yamuwaabi. Ebyo si byange, mukama wange, buza ku batuuze. Mbalamusizaako bassebo ne bannyabo abatulaba. Amannya gange n'eddoboozi Kwagala Maka, version 86, muna Patriotic Citizen Media Team. Neeyanziza okuntaazaako Mama Male. Origino. Mama Male original. Wali odupulikate. Era Omu bw'ati. Nze nje mzee wa Mama Male omu bw'ati. Kasosaako original, tewali oduplicate. Yenze nzekka ne dupe taliyo, nze tebanjozaamu. Kale akimenyewo ki original, agambe Mama Male. Mwennyini yagambye. Tebanjozaamu. Okitege Taliiki oli mukumbuzaabuza. Tuli ku nsonga z'ebyobufuzi mu ggwanga. Ensonga z'obufuzi oziraba otya, naddala 2026 tugenda mu kalulu k'obwa pulezidenti, naye Uganda yeeteeseteese etya gwe mu ndabayo? Twafuna obuzibu bumu nti abantu batamu byabufuzi basinga okuba tebyettanira. Ebangi. Ababimanyi babyewala. Nga mmwe. Abasinga okuba nti babitegeera tebaala kuba nti babisembe bawunyira ziizi. Abatabimanyi abakuba obukubi kerere, aboogera, abatambulira oleka. Nkulage nti politics wa Uganda ali bwati, abantu bamulimu olwo bateka ngolaba embuyaga nga ekunta, waliwo novira bwetuguliramu sukaali oba white. Obweru. Embuyaga gyeziguubye okuba neddero nga nako kagenda gweddero nga nako kagenda. Kati ye politics wa Uganda bwatyo bwatambula, abamuli bwatyo bwebali. Olero okera kumanya ntekawo ekibooziboozi nga batambulira ku ekyo. Era nze nina ensonga gyebanijja nga ngoberera nnyo, ngoberera nnyo General Mosca negaba tweet zakola, tweet ezo ezikolebwa simanyi oba yabe ye mwenyini akawunti eyo yagiraninga, waliwo agiraninga, naye nakola omulimu ogwo, akoze omulimu gw'amaanyi okuba no bannayuganda bakipingira wabeetaaga, kubanga jabuzi najja nayita ekiboozi ngenda kulumba Congo no nga ne mu palamenti. Ngenda kutemako Kyagulanyi. Ngenda temako Kyagulanyi omuntu nga ne MP omulamba bagifune debate. Naye gwe Taliiki, omuntu agambe ngenda kutemako omutwe nga yasuza amagye, yasuza Bameka kigweza beyakatema. Ati aba akyogedde. No, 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 bameka beyakatema. Kati gwe tosobola kufuna. Kyeva olaba nze gabwa nti wali opposition buli wamala ebbanga nga Muhoozi akoze tweet n'ojogerako nokisupplementinga, you promoting Muhoozi nga tomanyi. Bannayuganda balina ebintu bye bakola, politics waliwo gwe bakola naye nga temanyi bapromotinga President Museveni. Babuli omu Museveni, Museveni, n'akaana akataka kamanyi Anti Museveni. Gwe baagala okujja mu But you promote. buyinza. Lwaki omwogerako? Ye aboogerako ddi? Ye aboogerako ddi? Njabwe ye Yayinza aboogerako. Okuba yatuuka gyalaga naye bano bakyali. Because tebirina makulu, kiba teyeefiira nayo. Kati ayogere ki olwaleero? Alina okuba politics gwe bazanya olwaleero wakuwuddisa bannayuganda. Kanina kano katandika embadde ndaba waneeno wojjidde nalaba waliwo omukungu omukulu Mwanga Kivumbi kozi bamwa kifo kimwe nnyo toseka yakaba ku maziga ng'akaaba ng'akolimira NUP oyo gwona Mwanga Kivumbi babizeewo katono nnyo manyi mumubiina njala otubaza nnyo nga Mwanga Kivumbi akaaba NUP ng'era agikolimira kati saa zino yakangazza guntu mugobye yanaawona atagenda ku mateeka ga kibiina tajja ye Mwanga Kivumbi alina national state agenda kuwona agenda kuta ku bantu beguntu bebutambala obutambi bubulina waliwo kiripu nyingi bamugoba ne kusuti z'ebutambala bamugoba ne ku nnyembe bamugoba ne mu dduwa mu Ramadhan bamugoba okusibula abasiraamu bamugoba emisinde negwa butaka yanaawona niye mugamba banne guntu mugenda mugoba guntu genda mugoba guntu genda mugoba yana ate kankuwa ekintu kimu NUP ntuza mu kamera bulungi NUP bigana kubagamba nti Museveni sitaani simanyi yajja kusaanyaawo simanyi najja kukola biki NUP yajja kusaanyaawo buli nafuzi yenna ow'amaanyi NUP mission yayo yakuba buli munafuzi w'amaanyi kumukkakkanya. Let's go slowly. Twagala kujjako Museveni tuli mu parliament tulina parliament eyo ebitaga abantu nga bali nga boogera bali vocal bali articulate ate nga bamanyi NUP njala ompe abaka ba NUP 5 nga bagwa mu biti byenjogeddeko nedda ebintu obimanyi mamala ebintu obimanyi era nengwanyira asobola okuba 5 wasobola okuba bali vocal articulate ate nga bakola research nga boogera ensonga n'ogamba nti mutuufu omuntu ayogedde nze bwendaba yaliyo gwalina ebyo byoyogedde ate si wa NUP kati olwaleero abakabini bateekateeka buli awali omuntu opposition ng'ali agwa mu biti ebyo ng'ali vocal articulate nga n'okumanya amanyi bagenda bassaako ba candidates kuba kubasaanyaawo okitegedde bulungi twala parliament si yakuba kelele mamala okulinnya emmeeza batenga njagala bamanye polisi okulinnya emmeeza nakasuka obusowaani simanya okusongamu engalo akomeno mu local councils alina tebikyakola banze njagala bategeere bw'obadde ogenda mu local government toyina manifesto gyogenda kukolera banti kansala buli mani nze kuba politics nabadde ngenda kwesimawo naye nabigaanye lwa nsonga bbiri kasuke ensonga eno nja kwerabira singa nakuja kwesimawo lwa bintu bibiri ekisooka bannayuganda abakasi abanenya bannayuganda buli kusabiriza urakola posta bwe amasimu genfuna buli lunaku onarebo nafiirwa onarebo omukazi wange avuddeyo olubuto onarebo oyo naye nga omuntu omu yakubisa simu nga mukaaga ekyokubiri bannayuganda tebamanyi politics wanoyinza oŋŋamba no nze ndi open nze njogera ekyoka sinonya mikwano nina abaana 7 bamulokera mikwano gyange sinonya mikwano webale nnyo mbadde mpuzika bwenti ensonga eyokubiri gitereke tugenda kukomawo matubeke wa mukyala Shimon 2026 ebyobufuzi obirabawa mu Uganda ebyobufuzi bya Uganda wembirabira byafuuka bya bannayuganda kwekaabira era nga omunnayuganda otuddeeyo ewaka ng'olina essuubi mu honorable wo bw'okyali bubi nnyo okyakaaba ddoboozi lyani ddoboozi lya maka ge n'abaana be naye si ddoboozi lya munnayuganda oba ddoboozi lya Martha nedda politics is being polite. They're no longer polite. These people are polite. Bw'oba toli polite tosobola kubeera mu politics. Lwaki njogedde bwentyo? Tuliyambala engule, tulikola tuti, tuliruddawa. Ekisanja ky'emyaka gino 2021 2026 abantu abali mu paliyamenti mwenna mwatuyiwa, mwatumalamu, mwatulaga nti mwagenda mu paliyamenti kwenoonyeza byammwe. Bw'otunuulira ababaka abali mu parliament ng'essaawa eno baba bailinze out. President gwe bayita omubi, omutemu, omutujju. Nga babawadde buli omu miliyoni 100 n'azimira kagatteko ssente y'eki? Naye bagamba mbu tebazifunye. Ssebo, waliwo ssente eyogera. Naye waliwo ssente eyo. Mama Male. Mama Male. Waliwo ssente eyogera. Omukyala muyivu ate ng'okola okunoonyereza. Omubaka parliament afuna tya ssente? Njawulako oluvannyuma. Omubaka parliament afuna tya ssente? Zibeera wired ku akawunti ye. Nange naawo vidiyo nga banona bisawo parliament. Baatulazeeko ssente ezo. Nze nasooka ne ngamba baka vidiyo ka AI. Ne Hilderman mubaka wa parliament yavaawo n'ayogera. Nti yafuna ssente. Yafuna ssente ne baagala omuwakanya. Ne miliyoni ezo 10 babawaza. Bail out. President tuli bubi, president tuli bubi. Bajja eno nga bakuwuddiisa. Nga bagamba tuli bubi, omusajja atutuze bubi naye ng'eri balya. Ababaka ba parliament be bayisa zi budget. Ababaka ba parliament, nze siraba na mulimu mubaka wa parliament gwakola. Singa si kino okulonda kwandivuddewo. Tubiveeko. Siraba mulimu gwa mubaka wa parliament gumusasuza obukadde 4, obukadde 5. Akola mulimu ki ennaku 3 bweziti. Mbuli nga ne miliyoni 8 ze bamuwa okuza mu constituency tazireeta. Tebabalaba. Ababaka ba parliament kati bannayuganda leka mbabuulire, ababaka ba parliament emirimu gyabwe bwenzi. Awo. Basiiba mu loogi. Naye n'abakyala wa Shimo. Okondeke, mama Malendeka, ababaka ba parliament basiiba mu ziroogi. Batwonoonedde abaana abawala. Ababaka ba parliament, abakazi abali mu parliament nabwo obwenzi babufuula mulimu. Mbuulire omubaka wa parliament omulimu gwakola. Omanyi nti wabasayininga wali ku mateeka ga parliament. Mbuulire omubaka wa parliament omulimu gwakola. Kutuweereza. Bwenzi. Omulimu omukulu bwenzi munnayuganda akimanyi. Kati ogwo mbadde siguma. Tewali kye batukoledde, tewali kye batugasizza, tewali kye batuyambye. Olaba batuuka n'okugamba nti ssente za iPod batandike zigabana. Gwe nga munnayuganda oli eno ogamba kanjirewo gunja omubiri, era mwe abadingidi mugira mugiyiwayo bajja bakuba. Tokyayiwawo omubiri n'abakyala. Nze nga nguyira wange. Nze nina omwana wange gwe nina okulabirira, nina famire yange n'abantu abanninaanye. Naye bannayuganda tebayambiddwa. Wano mu gavumenti ya president ndowooza tulinako abantu nga 10 oba 15 abakola mu gavumenti ennamba, naye nga bonna bafuna omusaala. Era wano we neebaliza Fiona. Fiona avuddeyo ayambye abantu ku ttaka ababbibwa, naye nga tulina byaladisi ebiri eyo Kisi Kibotte, tulina aba DPC abali eyo bannaŋŋonzi, tulina aba MP nga ye MP ye alinda musaala. Abantu bakaaba, abantu balaajana. Wano natunula jjo ly'abalamu nga amazzi gayingidde mu Owino, naye nga tulina baminisita ba Museveni wano babiri, okuli Misa Kabanda, okuli Kyofa Kitogabye. Baminisita tebaalinnya kigere mu Owino. Mukulikeeyo mukuwummulamu mwenna abatulaba, tumuyamba kusubscribinga na kulikinga n'okusharinga. Okyalina bakuzaza kitume lwasakija Mama Male, nkyalina Mr. Accountability agitali Mugambe. Tukwongereko ekyandevu. Munnamawulire w'obununuzi bw'eggwanga lino. Munnamawulire w'obununuzi bw'eggwanga lino, Fiona mashallah. Walungi. Nembeerako awo ne nabakyala wa Shimoni, Martha Kwagala. Martha, tukomye ku mulimu gwa ba MPs ogw'obwenzi. Tutandikira. Ababaka ba parliament munnayuganda gwali abadde tamanyi omulimu gwabwe omukulu mu Uganda wano bwenzi. Naye Martha, ebintu bino kati parliament eri mu kitundu kyange mbalaba bwenzi. Batwonoonedde abaana n'abakazi abali mu parliament benzi, batwonoonedde abaana. Tebakyatukolera, tebakyatukolera, tebakyalina kitugattako. Era nze singa nze Mukama n'ampa ku buyinza bwe nti ebyo ebyokulonda biba tebikyali. Naye era abasinga bonna boogera nga bwe nti Katonda n'antwala mu parliament. Leka nkubuulire, nze saagala kifo kya bubaka bwa parliament, kuba wano nina emirembe gyange ne byenkola bisinga omubaka wa parliament byenkola nga nze Martha. Tunula wano mu Kampala tulina baminisita ba president aba omwami Kyofa Togabye, tulina Hajati Misa Kabanda, naye wano amazzi gayingira Owino ng'ensi yonna eraba. Ng'ogasse kwabo tulinako n'omuloodi w'ekibuga gwe bayita Elias Lukwago. Amazzi gayingira mu Owino, ebintu by'abasuubuzi ne byonooneka, n'ekwabo bonna teri yalinnyayo olw'okuba tewali budget. Naye abantu bwe baafa mu Kiteezi Olw'okuba waaliwo budget ayiyi n'amawulire mmwe mwasiibanga eyo nga mulinga bijanjaalo mutengejja muti amawulire bano abantu nze obulumi bwe nnina ku bantu bano. Oli awoza Lord Mayor ono minisita bawoza Kisaka Kisaka kati Kisaka bukyanga baawo bakoze eki kiki tebaali bagasseeko. Era nebaza ne Prime Minister simwebazangako yalyose n'alabisa omukyalo yajatimisa n'amugamba temulina kyemukola tolina kyoyogera. Hajati naye ayagala kwesimbawo mu kibuga kwegamba bafuula nti bannakampala bali awo bakitengejja tebalina kyebakola tebalina kyebamanyi. Twagala omuntu alina kyagattako n'otunuulira nga tulina baminisita ba pulezidenti naye nga n'abantu bakyakaaba. Martha katono nnyo opposition eri ludda wa mu Uganda ekyali ku mulama gw'okuggyako Pulezidenti Museveni tukyasuubirayo ensi ensumbize. Mbadde mmanyi olina ne twogenda okwogera opposition byebyo kyenjagala olambula ekyaliwo tekyaliwo. Ne bannayuganda n'omwana omuto ayonka nina omwana ayonka wa myezi 7 naye tosobola mugamba opposition nakugamba opposition. Opposition kuba kugabana wano tewakyali oli ajja kuggyako Museveni yabakola ki? Twakakyusa bukulembeze. Bw'okyusa obukulembeze yo baki? Olaba n'oyo eyeesimbyewo ku bwa chairman n'eyeesimbyewo ku bwa MP n'eyeesimbyewo ku bwa kansala nga ye mwennyini mumuleese nti ngenda kyusa bukulembeze bwajja yeekyusa yekka. Kasita afuna ennyumba bangi bafunye amayumba abafunye n'emmotoka aba akyakyusa obukulembeze bawoza. Era mwe abaana abali eyo mmwe be bagamba mu ggaali tuyiwewo omubiri tuyiwewo omubiri oli nga taleese mwana we kuyibwirawo kitaawe mubiri gwe omukadde ali etuuza omwana wo mutuuze wansi omubuulirire bwe banaamusiba. Waliwo n'abakyali mu kkomera ku lwa Besigye, waliwo abakyali mu kkomera ku lwa Bobi Wine naye Bobi Wine alya bw'alinnya ennyonyi bwadde eno bwadde eri. Tali olowooza Besigye ne Kyagulanyi tebali mu sitaani zaabwe okuba nti gavumenti ono ali mukomera ono ali bw'ati ono ali bw'ati ki ekigenda mu maaso mu bubadi? Mu bantu abakozi b'obubadi erinnya Besigye lijjeemu. Mu bantu abakozi b'obubadi tubalaba nga batugasse omukago Colonel Kizza Besigye. Nakugambye nga ntandika statement yange ngana kubagamba kumanya wano waliwo sitaani yajja kusaanyawo NUP nkiddamu NUP yajja kuba munayafuzi alimu ensa wano ggwanga Uganda emuse ku ttaka. NUP yajja kulonda ebyabufuzi bya ggwanga Uganda tudde mu politics owa bulingi bulingi politics owa komanyoko politics olina kyotugamba politics toyisima n'ogambayo tudde mu politics atalina makulu. Abantu ababaddemu n'ensa osobola okuba batwale mu maaso beta byobufuzi babiviiremu ddala tusigaze eggwanga lyabayaayi tugende mu Haiti nga olwa Haiti bweri nga ensi ezigudde bwe zirina okuba nti zigwa. Olina politics alabe wali ababaka bajja ab'NUP ababaka baalonda nga waliwo omubaka tabadde na ku milioni ziwera 2 owamu mu bulamu bwe bakwata ebinga 35 buli mwezi. Waliwo nga wadde akagaali mu luggya bavuga mu kati zimpe enkoni. Waliwo nga abadde asula mukazi we eri nabisaalu wansi baagula amaka bali mu nsi bantu omanyi abaana abaana bagamba tuliyambale ngo simanyi ensi ensubi bali bagituukamu dda. Njawo batule bonna bwamala okuba nti bayingira bonna baakuba embaga nga bagamba simanya twejjako kya busiyazi tumbaavu okusaba ekibunya kyo ojjako ekyobusiyazi onakuba nti owasa kyalaba toli musiyazi. Tumanyi abasajja bangi nga basiyazi naye nga balina abakyala ewaka lisiti tugimenye tugimanyi nga basiyazi balina bafumba bulungi nga balina abaki. So kati ebaga basimanya nkulaga bali batuuse mu ngule yaabwe baakuba embaga bali mu life. Kati waliwo Joel Ssenyonyi gamuexample Joel Ssenyonyi yekka genda okwogerako bali waffe nnaka bamanyi bulungi tanazaza emyaka 5 mu byobufuzi naye mugagga kati bayita abagagga b'e Uganda y'omu ku bo mugagga fugge Joel akola mulimu kyali munnamawulire nga gwe era afuna omusaala gwa UTV oba ne bwagga byalina essaawa zino apartment zazimbye ebizimbe byazimbye abakazi batutte e Bulaya nga abatwala e Bulaya bakolera zi bizinensi tubijjeyo byonna nga tubimanyi. So mulekerawo bali batuganda Joel okusanya ali contented Era omuganda omujjako leader of opposition tosula. Gamba nga Kivumbi tokyali chairman wa Buganda Caucus. Gwe Kimuganda tokyali chairman. Ekirala Joel Ssenyonyi bamukuuma nga abakuuma Muhoozi CDF w'eggwanga. Kati ayagala ki? Jajjamu amukwata. Gavumenti gyagambye ya dictator. Bamukuuma nga CDF. Abamukuuma mpozi basirikale bani? Akola ki? Omuti, omutemu, nga tebamuttanga. So banasajja bali aba era nze ba foot soldiers bali very serious okusinga abakulembeze bagandi bagenda kugira abantu tebayirawo bantu mubiri kubandi bagenda balwanirira bali berwanirira nga bo. Mpozi njagala okukona ku nsonga Madam Martha gye yakoonyeeko n'obeera nga agibuusa amaaso eryabaka babeera mu bwenzi. Njagala onoonya abaana baffe baba bakabanene ojja kufuna emboozi entuufu. Pije wabanga mwana muwala omubaka we nga musajja abaka babeera mu ziroogi buli kaseera tubeera mirungi bakola omubaka olwatafunye katwala mu loogi pije gwe olina okugattawo ate bw'oganda kasuka bakugye mu byalo bukazi bwattu bakugye e Kampala kaberekese e Kampala baka emitwalo 2 ku 3 kabameka naku kitiibwa the honorable kale bano ekitiibwa kyamaanyi bakakuumira awo. So embeera abaka nze kyoba nalaba nga ngende mu palamenti kati nkoleyo ki kuba nasawo nengamba kasigale n'omukyala Fiona Barungi kubanga ali ku nsonga y'omunnayuganda owa wansi abantu babbirwa amataka njala ndagire ababaka bonna baga ababaka bali ku bannayuganda kibala kitiibwa kigudde ekkundo wano omusajja Uganda kibala kifire kibba ttaka bakolawo diri musajja baga tugenda boycott ya palamenti tugenda mu palamenti bannayuganda bali babbirwa ku ttaka lyabwe paka ku ssente kale ettaka tulikudde mu palamenti bali bakikozeeko kubanga tewali bafunira tewali budget bagenda bo bagala kukola boycott ku bintu nga bagenda kulyako kasente naye munnayuganda ali wano abonaabona bampa ettaka lya bannayuganda njagala mbe omubaka n'omu yagala nti mu palamenti paka ekibala kivudde mu ggwanga tuseteka ly'ettaka olwe tuti bali naye omukyala n'avaayo Fiona n'atambula n'abanira omuntu wa wansi n'abandi omuntu afune ettaka liri muddizibwa ne mukuba nti anyigirizibwa. Kati kugamba nti lwaki mulonde ngenda mu palamenti lwaki sikola n'omukyala ng'ono bannayuganda. I'm serving Uganda is better than parliament. MPs abali mu parliament. Nange njagala gatta ku kantu ako katono. Njagala kwebaza Madam Fiona Barungi nebaze brigade ya Isoke eyavaayo ne balwana ku kintu kye baali bamenyera abantu amayumba nga bagamba directive ya president naye nga ababbi bali mu gavumenti nga be bagenda bonoone ekitiibwa kya president naye nga tulina n'ababaka tulina abantu abakola mu gavumenti nga buli nnaku balaba amawulire amayumba g'abantu bagamenya mayumba g'abantu bagamenya. Katungi naafuuka Katungi era gwe Katungi njagala ogundire mu kkomera. Madam Fiona webale, brigade ya Isoke webale, president tukwebaza. Yagamba n'agamba akwagalize kkomera nedda nedda nedda. Wano mu Uganda waliwo omuyimbi eyayimba gw'okwata gwokka naye tubeebaza president webale kuba babadde bamenya amayumba g'abantu. Wano mu Uganda waliwo omuyimbi eyayimba gw'okutta gwokka naye twebaza president Madam Fiona, twebaza Isoke one corruption eyavuddeyo ne batangaza president nga gamba si directive ya president teriiwo babadde bamenya bumenya amayumba g'abantu nga babba babe bamenya we bayiwa ettaka. Akagamba akasembayo tuwulire puroguramu yaffe eno nga njagala tutandikire gy'oli. Eggaali eno Mr. Kyagulanyi gy'azimba yogerekoko katono erekawo ekibiina kya NRM. Kati akati neyanziza webali kwongera ku ggaali kubanga kikyatwasooka emmeeri tetumanyi gye yakoma. Emmeeri bodaboda twagibuuka awo kati tuli ku ggaali. Kati kino gaali teri mu NUP yokka saagala ogambe nti eggaali ye NUP tulina ne mu NRM. Ati yavaayo n'alangira eggaali NRM sinnagiraba. Nkuwuliriza kati obuuzizza nze tulina ne mu NRM abazimbye amagaali. Lwaki bazimba ki? Bazimba amagaali naye munnayuganda waliwo munnayuganda ali eyatamanyi ggaali. Eggaali ziba z'ababbi. Eggaali ne bagamba nti eggaali yiyo ejja bw'osigala n'essimu togisiganya n'ensawo. Kitegeeza baba bakoze bubondo bw'ababbi. Era tulwanyisa bubondo bw'ababbi. Kobe ng'olimu NRM ng'olina eggaali, muganda wange nange ngenda gikuyisaamu, kubanga ffe tetwagala ggwanga lyaffe lifuuke Sudaani, tetwagala ggwanga lyaffe lifuuke Haiti, tetwagala ggwanga lyaffe lifuuke Somalia. No, eno Uganda yaffe ffenna. Ate abo abaana waliwo n'abayimbi nabo bakoze amagaali. Ayi, bangi balina amagaali. Kaakati bannayuganda mwe abazadde abali eyo, bwe muba temusobola kubuulirira baana bammwe, kyekiseera mwekabire. Mr. Tani, twogera katono nnyo ku ggaali zino ezikolebwa ebinebyobufuzi ebyenjawulo. Omanyi eggaali nga madamu nga madamu n'abakyala wa Shimoni, manyi weerabira. Si kwerabira, manyi madamu Fiona Barungi yankwata kubanga omukyala mukozi so kaseera mba mwogerako. Madamu Azanga ayogedde ku kintu ky'eggaali. Mbadde n'ensonyi yalusooka okuba nti nkutangaaza. Bagedde ku polisi wa opposition mu ggwanga Uganda. Nze bannayuganda naddala bavubuka kuno bakubira kulanga nti mukole byammwe. Bave ku byabwe. Wano struggle eri mu ggwanga Uganda eri eki? Teeka ssente mu nsawo yo. Ebisigadde ne bw'onoyiwawo omubiri oguyirawo omwana w'abendi agenda kwekusanga ye yekka yekka. Si mwana wo. Si mwana wo. Waliwo omusajja oyo nup Kakongoli Omar Kisekka yagambye nti asaba babaka ba palamenti bakole boycott. Kana kaba akasigadde balina okudda mu palamenti bagizire. Palamenti ya Museveni, palamenti ya Kibi bagizire. Ambeera ne Omar Kisekka. Omar Kisekka oli mwana wange musiraamu, nkusiba lilla wallahi teri mubaka n'omu. Ekisooka bona banoonya kati ssente bagenda kudda mu kalulu bazire palamenti. Kale bangi bajjanga banaku bazibu bakola mirimu ki? Bakola mirimu ki? N'abakyala. Okuba bimanyi omukyala mulamba yakyogera tebalina mirimu gye bakola. Bagamba akubawo akubawo. Luli lusuku lwabwe tasobola kuvaamu. Ekyeggaali ekitulawo ku mulembe gw'abakifeesi. Wano bantu balina bakifeesi bavuse baki batuuka tayimu oli kifeesi siri kifeesi mukole eggaali bagenda zeegaali kukijja mu maaso awo bweyingira eggaali ojja kuwulira kye bayita eggaali. Waliwo eggaali y'omuyeekera. Gavumenti yamuki yavuga tonoonera mirembe mu ggwanga Uganda. Bale ate ne kino njala naye tukkirize kuba omanyi abantu mugenda kudda muleekaane. Nze manyi nabaga talikikata oba jangu with the facts sodda muku mugenda kumuma kimu kyebe kiri embizi laba amalevu olwo ebyo bagenda okumbokema nabimanyira. Naye nze nkugamba wano njala mukiriza waliwo abawagizi abawagira President Museveni, abawagira Muhoozi, bawagira Kyagulanyi. Si kiteeka tetulina okuwagira omuntu ombe kibibaawo. N'abaana b'ensala begende nina omukaaga musanvu waliwo abampakanya, waliwo abampakanya nyingiza okuba ninayo n'embuto zitamanyikiddwa ebyo. Waliwo abampakanya buli ngamba tukole ekyo ne bagamba nze buzeeyi nkwawukanyeeko naye nga baana bange mbadde busimbaddewo. Kati tulina okubeera mu ggwanga ojja kuwagira Kyagulanyi mpagire gwe mpagira naye tulina okuba tuseera mutambula ffe. Tekikakasako nno oba siwagira Kyagulanyi sirina kwogera. Embeera mugijje mu ggwanga lya Uganda. Ate ekyokubiri nja kuwagira opposition kubanga nemala nga yimiridde ku magulu gaayo nga bannayuganda so si nga batwala amagezi g'abamugulumeeri. Omuntu yenna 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 omuntu yenna nga ayagala okuba n'obukulembeze bw'eggwanga mu Uganda abeere nga ye so si nga aliko sapoti ya foreigner. Kuba NUP twagala okukwatagana. Njagala omuntu ng'ayimiridde. Obugambo obusembayo kubiriza abazadde bannaffe tubuulirire abaana baffe baleme kwenyigira mu bubinja obuyitibwa obugaali. Era wano wenkubira omulanga Uganda Police kuba muliwo okukuuma abantu n'ebintu byabwe n'emirembe. Naye buli awali ayitibwa omunywi w'enjaga ekyo nja kiremerako nnyo. Ewali awalibwa amayirungi Ewali omuntu ng'alina nnaku, ewali abakubibwa matatu, ewali abakubibwa ludo, abo abantu mubakwate. Kubanga abo abantu be banyimisa abantu abawibwa omusolo ne babbibwa. Ezo eggaali tezirina kye zitugattako, bw'abaana tebawa musolo. Bwe baba batoototo mubatwale e Kampiringisa basome, mubatwale e Luzira baveeyo nga bayize ebintu by'omu mutwe. Tukooye, tetwagala bantu kumalako bantu mirembe wano we tugenda. Waliwo ne bannabyabufuzi abalina eggaali, nja kudda n'amannya gaabwe. Temutusibaako byabufuzi byammwe nga muleeta bayaaye mu bantu. Abayaaye tebalonda, abantu abasasula omusolo be balonda. Yeyo ensonga yange. Waliwo wano kubeeta meeya akaseera akaaba namulabe nga akaaba n'okukaaba alina byakaabakaaba, ebisimanya ebipande mu Kampala ababitimbulula. Lord Mayor musajja amanyi amata netteeka terikiriza muntu, terikiriza muntu kuba atimbitibanga ekisaki. Ngenda bawa bwino ekyokubiri kumona lisiti y'ababaka ababeera mu bwenzi. Ngenda ndani ngenda kubuta lisiti ne ba PA bebakozesa nga bakaaba n'amaloboozi tujja. Tweyanzege, webale kulaba channel yaffe eno, webale kusubscribinga, kulikinga n'okusharinga. Mubeereko muwulire tweta lisiti y'aba MPs ababeera mu bwenzi. Mukyala Martha ye agaanye eggaali, kati nze gembawa eggaali babeera nga bano bagigaanye, nze ngenda kukola boda boda. Tutambulire mu boda boda. Bajja gipangulula. Webale kutukulaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.